learning nga chachirimu okuyiya back then nga chakola comedy wembana nga nayiya byennino okukola okusoka nga sinabiyitamu naba nebembiyitamu nosoka ne creating ideas makerea idea that is the true story kakati humor aliruddawa kiba kitaga time nobirowooza ko ngoli omu ngoli bwomu kwegamba gwe mirembe gyobosingo kubanga ogifunira okay kakati munanga kama ko na kolero njagadde abantu bafira nabo bakolechiva kategere oyina ko tugamye sometimes you need your time alone go monto na ye olwale denge jelly international peace day abantu bafa basinga njagala mu kitegere nti buli muntu yetaga eddembe buli muntu yetaga time eyo mu bulamu nga aine mirembe mutima inti kibanga ebisere bisinga mu relationship abantu zibabeera nazo waliwo mwabami mwatiro kyogera nogamba nti omukazi amazeeko emirembe banage neetaaga emirembe omukazi amfuukidde ekizibu owira kyoyogedde kyennyini nyini nyini abasajja mu abatera okukyogera ennyo naye nammwe ne mwerabira nti n'abakazi eriyo obudde lwe beetaaga ki eddembe omusajja atasiibawo asiiba weetaaga budde bwenkanawa ate era lwako jjukira omusajja tasiibawo osibye n'aba osibye nawe otawuka naye nawe lwandi badde ofuna emirembe gyo ayina itakuweezaamu kale nno byebyo kakati wamwe tewaaliyo buliri wandi wandi badde osooka kwebaka wammwe n'olyokojja genda webaka ewammwe nedda si kyekyo naawe just buli muntu yeetaaga emirembe era kyekimu kino kitutwala ne mulamu obwa bulijjo ne bwanaba ono politics gwe tugenda okuba ntuyitamu era buli muntu yeetaaga eddembe omuntu asimbye layini ye gweza omukubi omusambi omugere asimbye ku muntu gw'ayagala buli muntu yeetaaga eddembe mu bulamu kasandi banga eddembe lyo tirinyiira ddembe lya munno naye ng'okusingira ddala mu bantu ababeera omanye emirembe gitandikira waka nawe kenyini igo kwewe mirembe eliyo n'abantu abamu nga tebeewa mirembe nga nawe kenyini we stress nga kiba kanchi relating ku bakyala nga gwe ku kasero bera musimu ya bawo nawe omusajja kasero bera musimu ya mukazi wo oli bwoti onatanunuke wafuka mbega olingiza bwoti makago oliawo oli mbega kwegamba kikumazeeko emirembe buli lwobeera ngaawo nga tewewa mirembe bannayite kikola kiite kiwa makolo funa ofuba okulaba nti wewa emirembe balwa kantu kembadde njagala tukole saimako olunaku olwa engeri gyeri International Peace Day you can use it as a challenge you know nga bako ngagenda ku meditating alimu ku meditating mpaka nako omukwana kakola omutima kano kakola mutima weka njagala kasa ha saimo kola kantu k'omutima kano kakola Banang, this is going to be a challenge. And I want... Yes, you can also try it. Karimu send. Bande close up here, Saimu Tula. Kachigeza. Nende Saimu. Akantuka kukenja gara. Hey, kakano. Kakano. Neo fubye nyo. Hey. Soko demo kule kubando kula kade. Ah, nade sabi. Tegedibu wangu wewe. Wakati kutamuza imu kwa nukwa mwe. Kati ulibiza kama kariru. Muprogwa musumula. Wano ku BBS Telefina. Yafe. Orutambula mu ba celebrities. Hey, what's up? Na come back seeding. Chokwata ku remote yo. Sigala ku BBS Telefina. Tukuwa utambula mu ba celebrities.